Ekizinga Buyiga kiri mu muluka gwa Musa mu ggombolola y'e Kamengo mu disitulikiti y'MPG nga kiwezaako abantu abali eyo mu 1305 nga kiriko ebyalo omuli Buyiga A ne B. Ssentebe w'ekyalo Buyiga B Yosam Nabong agamba nti balina obuzibu obulwadde bw'ebigenge nga netukiddeyo abantu babiri be babadde bakafa mu bbanga lya myaka ebiri nga n'omulala akyaliwo ayita mu bulumi bw'amaanyi ng'amaze n'obulwadde buno ebbanga. Kusinzira ku bwetwalumbwa ekirwadde era ekirwadde kwegamba nga kitulowooza nti kijja tumalawo funo n'ensonga nti kyali kiseeko omuntu. Onera agamba nti oluvannyuma lw'abatuuze okuwulira nti ebigenge bibalumbye batandise okwamuka ekizinga kyokka ebyembi ne gye balaga bagenda bisaasaanyaayo. Bwe twogeddeko n'omulwadde Taddeo Lukooya atuwulidde embeera gy'ayitamu kyokka wabaddewo ne mukwano gwe alina obubonero nga Lukooya bwe yasooka okufuna ekintu ekyeyaliikiriza abatuuze. Abaliyo mwena mwena kusaba buyambi nalwala sina buyambi omubaka waffe jangu nyambo nziri ukijire twalwala baka bona bona bananga abali eyo nze Lukooya ndino ku kizinga Ebuyiga. Wano abatuuze balajanidde be kikwatako okuvaayo kubayamba nti bwandikwata abantu abalala. Tukirire wano empeke sobola okutubeesaawo. Tusobodde okufuna omusawo omukugu mu nsonga z'ebigenge Ebuyiga Dr. Ben Joseph Wanga era aliko okunnyonnyola kw'akoze ku ngeri omuntu gy'alina okubwewalamu. Bwe kituuka ku bannakazadde nabo bagamba nti bwe bagenda mu malwaliro okufuna obujjanjabi ng'okugenda mu sikaani basindikibwa kugenda mu malwaliro g'ewala ekibeetaagisa okusomoka amazzi okutuuka ku ddwaliro omuli eryankozi Buwama okusobola okufuna obujjanjabi nga yadde n'amakerenda tebagaba wadde. Tufunayo eddagala ngo tuteyo omwana tofuna eddagala. Malaria ye nnyingi, egifuba kingi mu baana kingi nnyo. Obwo ofuna obulwadde obwo oba olina okusomoka okugenda genda emitala ate okugenda emitala kitwala obudde bungi n'entambula oluusi tutawaanya n'otuuka nga olusi ng'okoseddwamu olw'okuba nti entambula eba ntono. Sara Nambu byagamba nti bayita mu bulumi bw'amaanyi naddala okutambula eŋŋendo empanvu nga bwe batuukira ku ddwaliro batuuka abasawo babagamba nti batuuse obudde buyise. Naye ekizibu kye tulina nga wano ku kitundu kyaffe tetulina buyambi bwonna nga ffe abakazi ab'embuto tulina olugendo lw'amaanyi nnyo ogenda okunywa eddagala waffe no tugenda okutuuka ku ddwaliro nga bagamba essaawa ziweddewo nga babagamba muddeyo ate mudde wiiki ejja okutambula otuuka ku ddwaliro. Bei nnene nnyo ate n'otambula n'otuukayo ku ddwaliro tekuli ddagala. Bano bagamba nti eddwaliro newankubadde we liri erya Buyiga Health Center 2 naye bingi ebibulamu nga n'abasawo bajja lwe baagala. Okuva eno gamba nti yandafulume bamutwala ettale oluusi bambi bafiira mu kkubo abalala tebatuuse. Bwe kituuka ku mazzi amayonjo kisuka kubanga bano tebalina yadde we bagajja nga we balina okusena amazzi basooka kugobawo bisolo olwo ne balyoka basena. Ekisolo bwe kivaawo nga nkigoba nga nange ensenawo genda okukozesa. Abasawo bwe bajja nga batugamba amazzi gano galeeta endwadde eza beﬁtting kati tetulina bwe tuyinza kwewalira beﬁtting olw'okuba nti tetulina busobozi bugenda eri mazzi wala bunnayikonto bwafa ago ge mazzi abatuuze bange ne bakozesa. Mayonjo tuli bubi nnyo ku ky'amazzi. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.